okuloota abantu abatudde mu bwakabaka bwa Buganda oba obwakabaka bwa Banyoro oba obwakabaka bwonna obw'ensi, naye ng'oloota abantu abatudde mu bwakabaka obwo, nga bw'onoloota Muswati, bw'onoloota n'Abagereka wa Muswati, bw'onoloota Kabaka oba weno Munyoro, oba bw'onoloota Kabaka Mutebi oba n'Abagereka oba Ssanga lya Mbogo, lwaki abantu abo bajjira mu bubaka? Abantu abo okukujjira mu bubaka kabonero akabakategeeza nti mu bujjajjaabwo mulimu obuyinza bungi, era nga bajjajjaabo baabanga n'embiri. Okitegedde? Embiri ezitojjeddwa obulungi, era jjajjaawo baakulaga nti empewo zo nnangira, oba mu lulyo mwosibuka, ku mirembe giri bajjajjaabo baabanga n'embiri ezikola obwakabaka. Okitegedde? Waliwo ekitundutundu mw'oyinza okuloteera Kabaka Mutebi nga bakulaga nti Kabaka bulamu akubanja, kubanga Kabaka bulamu mu bulamu obw'ensi. Kabaka Mutebi tumulabiramu ekisiikirize kya Kabaka bulamu. Ekyo kimu, bw'oloota Kabaka Mutebi aba Kabaka bulamu ng'akubanja, oba oli mwana wa buwala oba oli mwana wa bulenzi. Kyokka waliwo akatundutundu w'oyinza okugamba nti ndoose omwana wa Kabaka Mutebi, tugambe nga bw'onoloota Ssanga lya Mbogo. Singa omuntu aloota Ssanga lya Mbogo baaba mugamba ki? Oba singa omuntu aloota Charles Peter Mayiga Katikkiro, bw'oloota Charles Peter Mayiga Katikkiro oba oloota jjajjaffe Kawumpuli, kubanga Kawumpuli mu bwakabaka bw'obutalabika oba obw'emisambwa ye Katikkiro. Okitegedde? Kati bano abantu abasinga b'oluuto oba nga bakola Mmengo n'oloota Peter Mayiga Katikkiro, oba toluuto oyo oba oloota okikyusa bukyusa n'okizza mu bwempewo mu nsi y'ebwemyoyo. Kabaka bulamu alina obwakabaka bwe mu nsi y'ebwemyoyo. Katikkiro we ye Kawumpuli kkubo Sserugula miryango. Kati ensi y'emyoyo bwe beeyagala okumanyisa kiki ekifa mu myoyo ne kiki ky'otambula nakyo, ekulaga mu bana abantu abalamu b'omanyi gwe, osobole okuddira editing yoyo omukyuse. Kati bw'oloota Peter Mayiga, bw'oloota Kawumpuli, bw'oloota Kabaka Mutebi oba oloota Kabaka bulamu, okitegedde? Bw'oloota Sylvia Nagginda baaba kulaga obumbejja mw'otudde obeera mu Kabaka bulamu. Bw'oloota Ssanga lya Mbogo muwala wa Kabaka Ssanga lya Mbogo n'omuloota baaba kugamba nti oli mumbejja alindiridde okubeera omumbejja oba okitegedde? Abambejja bawala ba Kabaka entabe bagenda okubeera abambejja bannyina b'obwakabaka obuddawo ku mirembe egiddawo. Okitegedde? Kati bw'oloota Nnaabagereka Sylvia Nagginda baaba kulaga mu buddo bwo nti otudde mu kiti kya mukakabaka bulamu. Bw'oloota Ssanga lya Mbogo omumbejja omuto nga ne bazadde be bakyaliwo, baba kugamba mu kaseera ako nti otudde mu bumbejja, naye obumbejja bukyali buto. Okitegedde? Baaba kubanja, kyokka obumbejja obwo buto ku lulwo. Okitegedde? Buto ku lulwo, kyokka ebbanja vvundu. Lwaki ebbanja vvundu? Njagala tuwulire obubaka bw'omukyalo ono. Omukyalo ono wa Lugave, omukyalo ono yettira Lugave, era nga muzzukulu wa Ndugwa, muzzukulu wa Katende, muzzukulu wa Mukiibi, era nga omukyalo ono Musese, jjajjaabwe Musese, era nga basamirira omusambwa Mukasa. Omukyalo ono tuva munnyonnyola kubaka obusoose waggulu awo, kati twagala tumunnyonnyole ne buno. Agambye nti yaloose alaba Ssanga lya Mbogo. Mu kuloota Ssanga lya Mbogo yabadde eriiso lye liriko ensenke. Ndowooza obulwadde bw'enseke mu bumanyi bukwata ku maaso. Kati yaloose Ssanga lya Mbogo ng'aliko ensenke ku liiso lye. Kati abaabaddewo ne bagamba nti omwana alwadde ensenke, naye aba alaba nnyo n'okukebera aba akebera nnyo. Kati oli kyava agamba naye ekirwaziza omwana ono ensenke kirabika mu lubiri waliyo ebyasoba. Okitegedde? Oli agambye nti ekirwaziza Ssanga lya Mbogo ensenke ku liiso kirabika mu lubiri mulimu ebyasoba.
Kati kirooto kino omuntu omubuyabuya asobola okulandukira ku lubiri lwe Mmengo. Kyokka ekirooto kino kikwata ku ggwe omuntu. Sanga lya mbogo mukulu osaba kulaga ggwe nga ggwe mu buto bw'otuddemu mu nsonga z'abajjajjaabo. Kyokka tekitegeeza nti okyabulamu wabula bakulaga standard level olwaleero kw'oli. Oli mumbejja alindiridde okulya obumbejja. Kyokka olindiridde okulya obumbejja naye ku miggo kw'ogenda okugabana lwa nsonga nti ebbanja kadde. Ebbanja mu kuba ekkadde twagala tulabe lwaki kadde. Kakati okulaba ng'eriiso lya ssanga lya mbogo liriko ensenke bagamba ggwe. Okitegere totegeera tolaba tolowooza tossa tolengera. Eriiso lyo lwakuba kati ggwe ensenke oyinza okuba togiyina naye mu butalabika bagamba kuliko ensenke. Ogaanye okulaba ky'oli, ogaanye okulaba ky'oteekeddwa okkola, ogaanye okulengera, olabira kumpi na kati weetuddeko ng'owoolwazi, ogaanye okusalawo, ogaanye okufuna essalira. Lubaala tandise okukinagguka, lubaala gamba ku liiso lyo kuliko ensenke. Okitegedde? Kyokka bagambye nti ssanga lya mbogo aliko ensenke naye omuntu ow'ensenke aba alaba nnyo era abeera akebera nnyo. Ogwo mweso mbwa ggwe. Ogwo mweso. Ku liiso kuliko ensenke first obwo bulwadde. Okitegedde? Ku liiso kuliko ensenke first obwo bulwadde. Bw'onoogaanye okumanya muwanga ojja kukaddiwa oli muzibe. Ensenke ejja kujja ng'esaaga. Amaaso go gaffe bufi bwe fifiriri. Ogwo musambwa gukinagguka. Okwo tukuyita kukinagguka. Okugamba teguyeguya. Ssanga lya mbogo ye ggwe. Omumbejja omuto. Enkya agenda okubeera omumbejja omukulu. Kyokka olwaleero oli mu balenzi. Teweefuddeeko. Kyokka omusambwa tegukomye ku kugamba nti kuliko ensenke. Ensenke ekyo kivumo. Ate ensenke kigenda kuvamu obulwadde eri ggwe. Ojja kuwunzika oli muzibe. Gajja kulwala lumu tegajja kuddangulu ne bw'onoogenjeza mu malwaliro. Ojja kutandika mpola okufuna ekifu mu mpola ekifu lugenderezo paka amaaso lwe ganaafa oba eriiso erimu lwe linaafa. Kale ekyo kivuddeko. Bagambye mu kukinagguka oba kuduula ndowooza mwana gwe oyina emmandwa ziduula. Emmandwa zigambye nti omuntu ow'ensenke aba alaba nnyo ate aba akebera nnyo kati okwo kuduula era mweso ate kukinagguka. Mwana gwe mu bubaka bw'obusoose gwe gwe tulabye ng'osanze akabbo kalimu omuge ng'akabonero akabadde kalaga nti oliba mulaguzi. Kati bagambye bajjajjaabo nga bw'ogaanye okukola ebyabwe ng'okyategeera ng'okyali mulamu ojja kutuuka okulagula ng'oyina ensenke. Obuyinza obwakuweebwa oliba mulaguzi, oliba okebera, oliba musawo wa kinnansi. Kati jjajjaawo mu kukinagguka n'okuduula agambye bwe biba bikulemye mu kulaba ng'otegeera bulungi bwe biba bikulemye ojja kukebera nga tolaba. Ojja kukebera ng'oli muzibe. Abasawo tubalabyeko nga ba muzibe naye nga tebakebedde bitoke bye bigwa. Ng'amaaso gaaziba naye nga muwanga bw'alinnya ku mutwe akukebera ne gye wavudde mu kameeza n'alabayo naye ng'ate muzibe. Kati ye ggwe. Ensenke we n'amala okukwata lubaale era tajja kukusonyiwa ajja kugenda mu maaso na kkubanja. Ne bw'oli ba muzibe ojja kusamira. Nkiddamu mbwa ggwe. Ne bw'olifuna ensenke ne bw'oliba muzibe ojja kusamira oba wetta wette oba wetugira ku myanya wetugireko sitebinkwata kunzikasita nkubuuliddemu oba onyiiga oba wetugira ku munyaanya nze kasita sikumanya ate ono onsanga wa. Abadde yeetegese nno okunsanga asitula ebisige mbwanzoole mbwanzoole waakandya. Ojja kunoonya gw'ozoola nga tomulaba. Okitegedde? Ojja kugenda ozoole muganda wo. Oba onyiiga oba witta owetugira ku munyaanya
gumanyi nze kasita nkugambye. Bw'onooba tokoze bintu bino ng'okyategeera, tebijja kusonyiwa okutuusa ng'ofudde. Kyokka ebintu bino bw'olimala okulwala amaaso, galiba tegakyawona kuba lubaala akiranze. Naye lubaala agamba bw'ati, ne bwe galiziba, ne bwe galijjako ensenke, ne bwe galiba tegakyalaba, era ojja kukola ebyabwe. Waakiri oliragula ng'eriiso erimu teriraba oba nga gombi tegalaba, kyokka obulwadde erisooka nsenke. Olwaleero oli mulamu, olwaleero olina mugaba ku ntumbwe. Hey, buli woyita oli ku maketi maama. Hey, ate abalina mugaba maama anti baabawa. Buli woyita oba ku maketi n'alyoka amungula eriiso n'alyoka ayogeza ebyejo n'asooka gira ne banne naawe ibula naye mayi nti nkwagala, n'alyoka adda mmitu n'alyoka ayogeza ekyejo, ekyejo kijja kutuuka okwogeza ebyejo. Ojja kutuuka okugira ng'omuyiisa nga n'ensi wagitamwa. Okitegedde nga ne bw'ojjukira abalenzi amaaso go tigakyayinza kuwona. Okitegedde kaakati ekigambo ekisembyeyo bagambye bwe bati, oluvannyuma lw'okugamba nti ow'ensenke aba alaba nnyo aba akebera nnyo. Kano akakazi kansesezza oba kakazi oba lukazi oba kawala oba kyonna kyekiri oba guwala. Munjogera yalabika ng'oba oluwalawala luli midiyamu bwe lutyo. Oluwalawala oluwalawala buno obuwalawala buba n'obubina bino obutonotono nga bulinga busujju. Ndowooza oba midiyamu midiyamu bwe batulooza. Ebintu ebifaananganako bwe bityo. Kakati ekigambo ekisembyeyo omusabba gugambye bwe guti nti ssanga lya mbogo okufuna ensenke ku liiso kirabika olubiri lwasoba. Kati bambi abadde amanyi aloota lubiri lw'emmengo. Woo, oswadde. Boogera ku lubiri lwammwe olwaliwo. Mwali n'olubiri, mwali n'embuga nga ngazi naye nga ya lubiri. Okitegedde? Jjajjaawo twamwogeddeko wali ku kirooto eky'ensuwa. Ab'ekika kyo bennyini baddira ebintu bya jjajjaawo ne babisuula ku ttale. Ye musajja oli gwasoose okusanga bbuusi mu bubaka buli obwasoose. Kaakati gwe lunnyabo lukazi lwattu lumaama. Lukazi lwattu lunnyabo bambi, kannyabo ka maama. Kusaasiddeko nno bambi kubanga ennaku yakeera ate togimanyi. Olaba oli mulamu bw'owaaka abalenzi, bw'osiiyiriza, bw'olowooza ensi eweddeyo, ojja kusiiyiriza ebisiiyirizeemu. Pumbaavu. Ekigambo ekisembyeyo bagambye nti ekyafunyisa ensenke ssanga lya mbogo ku liiso. Mbu mbu olubiri kirabika lwasoba. Kati gw'obadde omanyi oloota by'emmengo kale oswadde. Olubiri lwe boogerako ab'ekika kyo bennyini be baasobya embuga zammwe ezaaliwo. Y'ensenke gwe kati oli ssaalumanya. Naye mu bwassaalumanya ekirwadde kijja kulondoola baani abagenda baddawo mu buyinza obwo. Kati gwe omu ku bo era oliko bakuntumya era onoonyezebwa. Olunaku lujja kukyerisiro lijjeko akantu akeeru ng'akasaaga kagejje ng'akasaaga. Naye ne bw'olirwala waakiri olisamira ng'oli muzibe. Ebyo bye byange. Abakuume lisodde ne ddunga Namugereka Kiwa Mirembe ye nze Omulangira Jjuuko Namuddu.